Yesu yebazibwa mikwano. Praise the Lord, brethren. Twebaza Katonda kubanga mulungi. We bless God for his good. Tumwebaza oyo atusobozesezza okutuyisa mu lunaku lwonna. We thank God that has enabled us to make us go through the whole day. Ate ng'akyatuwadde ekisa okubanga tukyasobola okwatula erinnya lye. And he has given us grace to still pronounce his name. Tugenda kuba tugabanako mu kigambo kya Katonda. We are going to be sharing the word of God. Ate oluvannyuma tusabe. And then we shall pray. Tugenda kusomako mu kitabo kya Yokaana 15 kuva ku lunyiriri olusooka. We are going to read the book of John chapter 15 from verse 1. Ngenda kuba nsoma abaluzungu mugenda kuba mugoberera. The English versions you will be following. Bible eyogedde n'egamba Yesu nga yeyogerako n'agamba nti nze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo. Na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala. Olwokusatu nti mmwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Mubeere mu nze nange mu mmwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu. Bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Olwokutaano mazi nze muzabbibu mmwe matabi. Abeera mu nze nange mu ye oyo abala ebibala bingi kubanga awatali nze temuliiko kye muyinza kukola. Olw'omukaaga omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja. Olw'omusanvu mwe mbeere mu nze n'ebigambo byange bibeere mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna munaakikolebwanga. Yesu yebazibwe. Amen. Kristo atugambye bwe tutabeera mu ye tetulina kye tuyinza kukola era tuba tetugasa mu ngeri emu oba endala. Christ has told us that if you are not in him, we cannot benefit in any way. Naye bwe tubeera mu ye tusobola okubala ebibala eby'obwakatonda. But if abide in him, we can bear fruits of the kingdom. Ate ebibala ebyo ne bibeerera. And those fruits last forever. Tuzza akawungezi ka leero kaabirira Katonda atuyambe. We've come this evening to cry unto God to help us. Yatunaze n'omusaayi gwe. That he may wash us with his blood. Asobole okutuyamba okutugatta mu ye kubanga ye gwe muzabbibu ffe tuli matabi tubeere amatabi aganyweredde munda mu ye. That he may help us because it's the vine to help us the branches to be joined in him so that we can be branches that are established in him. Kubanga bwe tunaabeera mu ye tugenda kubala ebibala ebigenda otutuusa mu bulamu obutaggwaawo. Because if we abide in him we shall bear fruits that will make us inherit the eternal life. Obulamu bwaffe bwe tutambuliramu twatula Kristo okubeera omulokozi waffe naye ng'ebibala byaffe byegaana bimwegaana. The life we are moving in, we confess Christ as our master, but our fruits deny him. Ebibala byawukana ku ekyo kye tugamba kye tuli. The fruits are far separate from what we say we are. Naye tukkiriza Katonda nti agenda kutuyamba. But we believe God that is going to help us. Era agenda kututukuza. And he's going to sanctify us. Ate amala atuzzeewo wali we tulina okubeera. And then he will put us back where we are supposed to be with him. Kubanga atugambye nti ffe bwe tunaabeera mu ye naye n'abeera mu ffe bye tunaasabanga binaatukolerwanga. Because he has said that when we abide in him and him in us, what we ask of him, he will do it for us. Ng'abaana ba Katonda tututte eddaala ery'okusaba naye tetunnalaba ku bibala by'ebyo ekitegeeza tetunnanywerera mu ye. As children of God, we've taken the level of praying unto God, but we have not yet seen what we have prayed for, which means we are not yet established in him. Naye bwe tunaamwegayirira n'atunaaza n'omusaayi gwe n'atutukuza n'atuteekera ddala wali we tulina okubeera tugenda kulaba ku bibala by'ebyo bye tusabidde. But if we beseech of him and pray and ask of him that he help us to be established in that position where we are supposed to be, therefore we shall be able to see the fruits of what we owe. Kubanga atugambye ku lunyiriri olusooka n'agamba nti nze muzabbibu ogw'amazima. Ekitegeeza bwe tunaabeera mu ye amazima ge gagenda kulukutira mu ffe kubanga tuli ku muzabbibu ogw'amazima. Because he has told us in verse 1 that I'm the true vine, which means that if we are established in him and we abide in him, his truth will flow in us.
Yes, yebazibwe. Praise the Lord. N'olw'ekigambo ekyo tugenda kusaba. And by that word we are going to pray. Tumwegayirire atuyambe. That we beseech unto him that he may help us. Ddala ekyo ky'ayagala tubeere. That we may become what he wants us to be. Tusobole okubala ebibala ebibeerera ebigenda otutuusa mu bwakabaka bwa Katonda. That we may be able to bear fruits that will help us inherit the kingdom of God. Ate nzikiriza nti agenda kutuyamba. And I believe that he's going to help us. Kansabe worship team banegateko tugende maaso. Let me request the worship team to join me and we continue. Mulimu amanyi amanji agechitalo mumusai gwa Yesu ogwaika mulimu amanyi amanji agechitalo umusalaba gwa Yesu Mwamanyi amanji agechitalo mumusai gwa Yesu ogwaika uli mwamanyi amanji agechitalo mumusalaba gwa Yesu edembe erie chitalo mumusai kwa Yesu ogwaika mulimwe edembe erie chitalo mumusai laba kwa Yesu
Burundi, Osani de Manegafe, Osani de Rwazi, Osani de Chidokiro Chafe, Osani de Makama Wange, Yani Aliga Gwakachono Maramo, Yani Akufana na Yesu Wange, Tariyo Tagenda Kubera Yo, Teriyo Katonda Alinga Gwemunange, Oliomo Katonda Murungi, Oliomo Katonda Yewa Yokurafe, Oliomo Yatusasira, Oliomo Yayambalensonya Kurafe, Oliomo Yayamburevichi Wamunange, Nojo to Akomele Katonda Maramo, Munange to Sobolo Kubera Maram. Tetuvude tujja maso ng'abaana b'obulenzi n'ab'obuwala, tetuvude tujja gy'oli Mukama wange, olw'obukulu bw'omusaayi gwo gwayiwa ku musaalaba, olw'obukulu bw'omusaayi gwo gw'okutunaaza ne kututukuza, olw'obukulu bw'omusaayi gwo gwo Mukama wange ogulongoosa ebyagaana, tetuvude tujja maso go, katugamba nti osaanidde, ffe baani b'okyayambye Mukama wange, ffe baani b'okyawadde ekisa eky'okwatula erinnya lyo. Chayambyo kubanga tukyasobola okwatula munange n'akawungeze kaleero tulabiseeko maaso go mukwano gwange nga tugamba nti osaanidde ogulumizibwe gwe mu Katonda omuyinza ebintu byonna ogulumizibwe gwe Katonda atakyukakyuka ogulumizibwe gw'abeerera munange gulumizibwa gw'ategeera buli muntu si kinoma Mukama wange gulumizibwa gw'amanyi bwe tulumwa munange gulumizibwa gwe Katonda amanyi olutalo lwe tuyitamu yegwe Yesu wange wayogera n'ogamba mu kigambo kyo n'ogamba mu nsi mulimu ennaku naye tukome nti gwe owangudde Mukama wange waganya n'ojja mu nsi eno osobola okuyitamu ebyo bye tuyitamu olunaku lwaleero osobola okumanya Mukama wange biki ebitulumba munnange omusumba omulungi n'owangula ensi mukwano gwange bw'otyo bwe wawangula ensi n'ogamba naffe tujja kuwangula tulabiseeko tulabiseeko mu maaso go ssebo tulabiseeko mu maaso go maanyi gaffe tulabiseeko mu maaso go kiddukiro kyaffe tulabiseeko mu maaso go maanyi gaffe munnange olwazi olutuwanirira mukwano gwange essuubi ly'obulamu bwaffe mukwano gwange kyetuvudde tujja gy'oli akawungeezeko olwaleero nga tuzze otunaze n'omusaayi gwo kubanga ekigambo kyo kitubuulidde amazima Mukama wange oyogedde mu kigambo kyo n'otugamba gwe muzabibu ogw'amazima munnange tuzze gy'oli gwe muzabibu ogw'amazima mukwano gwange tuzze gy'oli gw'asobola okutuyamba tuzze gy'oli gw'asobola okututaasa tuzze gy'oli gw'asobola okutulokola tuzze gy'oli gw'asobola okutununula tuzze gy'oli Mukama wange nga tuyimiridde mu maaso go mukwano gwange nga tusaba osaasire amazima tuwabye ng'abaana b'abantu tuwabye mukwano gwange tuwabye mbigambo ebingi bye twogedde Mukama twekanze twogedde obubisebo twekanze twogedde ebitakulumiza linnya lyo Taata twekanze twogedde ebitakuweesa kitiibwa munnange twogedde eby'obubambaavu maaso go akamwa kaffe kwogedde eby'obulimba mukwano gwange twogedde eby'okuwaayiriza Katonda omulamu otusaasire tuyimiridde ne tusala emisango nate bayibe yogedde ne tugamba tulemenga okusala omusango naffe gulemenga otusalirwa tujjukira luvannyuma ekigambo kyo kye twogera Mukama wange naffe tumaze okwogera naye nkwegayiridde osaasire otusonyiwa olw'obutali butuukirivu bwe tutambuliddemu ng'abaana b'obulenzi n'ab'obuwala otusonyiwa yonna eyo gye tutambulidde ku mirimu gyaffe mu maka gaffe Mukama wange ssebo mu makuba gye tuyitidde ne tukwegaana mu maaso g'abangi munnange enjogera zaffe zikweganye kubanga tutambudde tulimba nga teoli Katonda ow'amazima Katonda ayogera amazima munnange ebigambo byaffe bikweganye tutambudde tuwaayiriza tutambudde Mukama wange tukola ebitagulumisa linnya lyo naye tuddukidde gy'oli otusaasire otusonyiwe ayi Katonda omulamu ssebo osonyiwa obutali butuukirivu bwaffe Mukama tuyinza kukisa kibi otomanyi munda zaffe tuyinza kukweka biki Katonda omulamu by'otomanyi abaana b'abantu tuyinza obbakweka naye tetulisobola kukweka ssebo munnanga abaami tusobola obbakweka naye tetusobola kukweka abaana baffe tusobola obbakweka naye tetusobola kukweka saasira osonyiwa obunnanfuusi bwe tutambuliddemu ssebo tuli kirala Mukama wange ne bye tukola birala nnyo ssebo amazima ne tutambula nga tuli bannanfuusi nga tusekera abantu kungulunga naye muffe tubakyawa nga twogera eby'omukisa tubyatula kungulunga naye muffe tukolima otusaasire ayi Katonda omulamu ssebo tusonyiwa obutali butuukirivu bwaffe munnange
tulwa butambulira munda zaffe mukama tutambulira tulowooza obubi ku baganda baffe mukama tutambula buli omu alowooza obubi ku munne mukama wange tuyinza kukisa biki by'otomanyi mukwano gwange ng'ekigambo kyo kyogedde ne kitugamba mukama wange byonna ebyayogerebwa mu kyama olunaku lugenda tuuka bikibweyo mukwano gwange osaasira akalowooza akatuula mu ffaga omwenzi n'obukaba akalowooza k'obukyayi obutaagaliza n'amalala akalowooza k'okwesalamu n'okweyawula katonda omulamusebo entale ez'omunda ensi zeetalaba katonda omulamuzi olaba munda ezaffe tutambula twekuba ebikonde mukama wange tutambula twetemula ayi katonda omulamu tusaasire omuyinza ebintu byonna sonyiwa totuwaayo eri omubi nkwegayirira katonda wange totuwaayo eri amagombe omusumba omulungi totuwaayo eri okuzikirira ssebo omuyinza ebintu byonna totuwaayo eri okufa nkwegayiridde mukama wange kubanga bayimbe yogedde neegamba nti empeera y'ekibi kwekufa naye tukwegayiridde otusaasire olw'obulamu bwe tutambulidde mu mukwano gwange tusaasire ayo omwoyo wa mukama munange noonoonyawo okutula muffe n'obulwa namuffe mujjudde obubi namuffe mujjudde obukaawu namuffe mujjudde obusungu namuffe mujjudde okuwolera eggwanga namuffe mujjudde obunnanfuuzi katonda omulamu otusaasire omuyinza ebintu byonna otusonyiwe mukama wange osaasire obulamu bwaffe totuwaayo totuwaayo eri ekibi totutuukiriza mu kibi katonda omulamu ssebo kwegayirira tontuukiriza mu kibi ayi katonda wange amazima nnyina ebimegga nga binsinga amaanyi naye nzirukira gy'oli gwawulira okusaba kwange nzirukira gy'oli kristo abudaabudde omutima gwange nzirukira gy'oli gwatakisiddwa bulamu obwange katonda omuyinza ebintu byonna otusaasire labayo nga mukama wange waliwo bye tukoledde mu nzikiza waliwo bye tukoze nga tugamba nti abantu tebatutegedde ne twerabira nti gw'oli musana maaso go temuli nzikiza nga tuli balwadde ennyo ssebo nga ndi mulwadde ennyo nze mukama wange nga ndi mulwadde ennyo katonda omulamu ssebo naye yesu wange oyogedde n'ogamba mukama wange nti abalwadde be beetaaga omusawo munnange nange akawungeezi k'olwaleero nzize neegayirira ontwale mu thiyeta y'eggulu gw'oba onneerongooseza mukama tompa bamalayika naye gw'oba onneerongooseza onnongoose mukama wange waliwo ebyanneegattako mu lugendo waliwo bye nnakula ndaba waliwo bye nnakula mpulira mukama wange nga byazimbibwa mu nda yange twakula tulimba mukama wange twakula tukyawa ng'era atukola obubi naffe twagala tumukola obubi naye mukama wange eno gye twakyewuwa mukwano gwange oyogera mu kigambo kyono ngamba nti omulabe wange musabire ng'omukisa naye lulinawolera nga buwolezi gwanga munnange kyenva nzirukira gy'oli katonda omulamu onsaasire kyenva nzirukira gy'oli onkolera ebyekisa kyenva nzirukira gy'oli onsaasire mukama wange ononyaba okukyusa akawungeezi k'olwaleero nze naze ononyaba okutaasa munnange taata ndi wano ononyaba okuyamba nange wendi mukwano gwange ononyaba okuyamba aliwo omukyalo oyagamba nnyina byenkoye waliwo omwana ow'obulenzi agamba nnyina emize gyenkoye naye mukwano gwange ngaakowola erinnya lyo ssebo oli omu asobola okutuyamba oli omu katonda asobola okututaasa ssebo oli omu katonda omuyinza ebintu byonna ekigambo kyo bwe kityo bwe kiŋŋambye ssebo tebitasoboka eri abaana b'abantu gy'oli bisoboka tutuukidde gy'oli gwabisobola mukama wange ng'amazima gali nti twagala okutuuka mu bulamu obutaggwawo naye bwe twetunulamu bingi ebiri munda muffe ebitatumanya kutuuka bingi bye tutunuulira mukama wange ne tutya naye tudukidde gy'oli gwe katonda omuyinza ebintu byonna tudukidde gy'oli gwe katonda amanya ebintu byonna tudukidde gy'oli gwe katonda asobola byonna mukama wange tudukidde gy'oli gwe katonda eyatutonda atumanyi amazima watutonda tutuukiridde ng'era tusaanira mu maaso go naye mu lugendo mukama wange bingi ebyatwegattako obwenzi n'obukaba bwatwegattako mu lugendo mukama obusungu n'ekiruyi byatwegattako mukama wange obutasonyiwa bwatwegattako katonda omulamu ssebo obulimba n'obutaagaliza n'obujja ne bitwegattako mukama wange mukwano gwange obunnanfuusi bwatwegattako tuli kirala nnyo mu maaso go ky'omanyi kirala nnyo n'abantu kye bamanyi
abantu chebamanchira lanyone echo chiyomanyi katondo malamu omukwano gwange obulamu bwe tutambulira mbulala nnyo mukwano chetuvude tudukira jori katondo malamu chetuvude tujja jori akawungeze korwalero nga tukwegayirira tulabe ekisa masogo nga tukwegayirira otwerongoseze mukama wange omusaayi gwo gw'omuwendo omungi gwe tunaze gubanga musaayi gw'omulimu amaanyi omusaayi gwo gutukuza obuzima bwange omusaayi gwo gutukuza obuzima bwange ensi gyeteraba mukama omusaayi gwo gunaze byonna ebitakkirizibwa mu maaso go omusaayi gwo gunaze ekisaawe ky'ebirowoozo byange omusaayi gwo gunaze buli nsonda ya mutima gwange mukama onnongoose nange nalongoka ontukuza nange natukula mukama wange onfuula ekyoyagala mbeere sinze byenjagala mukama kubanga amazima gali nti nze byenjagala byawukanira ddala nokwebyo byoyagala kiddukiro kyange maanyi gange ssebo ebigambo ebingi ebyogerwa birina engeri gye bikuba omutima gwange nempulira nga ntakyasobola mukama wange waliwo ebigambo byempulira omutima ne guzitowa naye nzirukira gy'oli nzirukidde gy'oli omuyinza ebintu byonna kubanga osobola nzirukira gy'oli gwe katonda asobola okuntikula byonna ebizitowa nzirukidde gy'oli gwe katonda asobola okuwewula omutima gwange amazima nzudde nga sisobola kweyamba nakisobola nga sisobola kwetaasa mukama wange naye nzirukira gy'oli ayi katonda omuyinza ebintu byonna bayibe yogedde negamba taata ngeyogera ku musajja eyali omuzibe w'amaaso bayibe yogedde negamba nti yawulira ekibiina nga kiyita n'abuuza nti kiki ekigenda mu maaso ne bamugamba nti yesu omunazaaleesi ayita nayimusa eddoboozi lye n'agamba nti yesu omwana wa dawudi onsasire yesu omwana wa dawudi onsasire ekigambo kyo kyogera nekigamba nti abaali bamuwulira ne bamugamba sirika naye n'ayongera okuyimusa eddoboozi lye nagamba yesu omwana wa dawudi onsasire yesu omwana wa dawudi onsasire bayibe yogedde negamba nti nobuuza nogamba nti ani oyo ne bakunyonyola ne bagamba nti ye musibe w'amaaso yakwita nagamba mugende mumuleete gyendi mukwano gwange bamutuuse gy'oli wamubuuza nti oyagala nkukolere ki yakubuulira amazima g'omutima gwe nagamba nti njagala kulaba naye nange olwaleero mpita nti yesu mukwano gwange onsasire eyangula n'omusaayi onsasire eyamanyanga sinabeera mu lubuto lwa maama onsasire eyansembezanga enseŋŋanye nkwegayiridde onsasire gwantegeera bwe nneebaka ne bwe ngolokoka onsasire gwamanyi bye mpita mu katonda omulamu onsasire gwamanyi ebimpangula nkwegayiridde onsasire ng'akawungeezi k'olwaleero nange ensaba onnyamba onkyuse onkolemu omulimu omulungi ogutakoleddwa mwana wa muntu ssebo omulimu omulungi ogukole mu mutima gwa muganda wange oyo omulimu omulungi ogukole mu mutima gw'omukyalo oyo ssebo omulimu omulungi mukama wange gukolebwe waliwo omukyalo yakaba ng'asinda mu nda ye nga yeebuuza kino ndikivaamu ntya ye ndikola nti okuva mu bulamu buno naye mukama wange tukoola nga tugamba nti otusaasire otusaasire katonda omulamu otusaasire omuyinza ebintu byonna otusaasire yatugula n'omusaayi otusaasire munnanga atumanyi otusaasire ye katonda atajulukuka otuyambe otwerongoseze twerongoseze omusumba omulungi twala ennaku katonda omuyinza ebintu byonna twala mukama wange amalala twala obulimba n'okwenyumiriza n'okwegulumiza twala obutakkiriza bwonna mukama wange twala okwemulugunya nkwegayiridde katonda omulamu twala mukama wange obutamanya bwonna twala obusirusiru n'obugwagwa bwe tutambuliddemu okumala ebbanga eddene mukama twala mukama wange taata obunafuusi bwonna nga twefudde mukwano gwange nga twogedde bye tutali katonda omulamu ssebo nga tulowoozezza obubi okumala ebbanga eddene mu maaso go mukama wange gye tuvudde tuddukira gy'oli nga tukwegayirira otusaasire saasira omukyalo oyo ali mu nju ye saasira omwana w'obulenzi oyo katonda omulamu munnange saasira omwoyo gwange katonda omuyinza ebintu byonna amazima gali nti njagala okutuuka mu bulamu obutaggwaawo kwe kuyaayaanako omwoyo gwange kwe kuyaayaanako omutima gwange munnange kwe
kusaba kwange katonda omulamu nkwebaza olw'ekirabo eky'obulokozi wa kimpa naye waliwo ekirabo ekisinga ebirabo byonna gwe bulamu obutagwawo katonda omulamu ssebo gwe bulamu obutagwawo katonda omuyinza ebintu byonna taata oba bwe nsaba bwe njagala mukwano gwange olibo mpadde byonna nze olibo matiza omutima gwange katonda omulamu olibo matiza obulamu bwange mukama wange gwe bulamu obutagwawo bwe njayanira nze ebotenzirukira gy'oli mukwanyinaze oyo kyavudajja w'oli mukwano gwange omukyalo oyo kyavudajja w'oli katonda omulamu omwana oyo kyavudajja w'oli omuyiza ebintu byonna yayanira obulamu obutagwawo otugambye nti gwe muzabibu ffe tuli matabi tunaze n'omusaayi gwo gw'omuwendo omungi twali twevuluga mu kibi tubadde twevuluga mu kibi buli we tutambulira buli we tubeera ebirowoozo byaffe mukama nga bibi nga byongera okutwawula okutuggyawo oli mukama ng'ebigambo byaffe birala nnyo mukama wange naye tukwegayirira otunaze n'omusaayi gwo gw'omuwendo omungi omusaayi gwo gw'omuwendo omungi gutunaze gututukuze otuyamba otussewo wali mukama wange taata kugwa ekikolo mukama tunywezebwe tunywezebwe mugwe tusobole okubala ebibala ebitutuusa mu bulamu obutagwawo tusobole okubala ebibala ebibeerera tusobole okubala ebibala mukwano gwange tusobole okubala ebibala katonda omuyinza ebintu byonna kuyayana kw'omutima gwange bulijjo kwe kwegayirira gwange bulijjo ssebo nga nkusaba nga neegayirira tonfuula kikozesebwa ssebo naye okuyayana kwange njayana okubeera omwana akola wamu ne taata we njayana okubeera omwana gwe weenyumirizaamu munnange naye ono neenyumiririzaamu otya ng'ebibala by'embalasiya ebibyo kyemba nkwegayirira onnyamba onnyweze onywereze ku kikolo nywerere ku kikolo nsobole okubala ebibala ebibeerera nywerere ku kikolo nsobole okubala ebibala ebituusa mu bwakabaka bwo nkowoola erinnya lyo yesu onsaasire yesu onsaasire mukwano gwange onsaasire omusumba omulungi onsaasire kweyangula n'omusaayi gwe mukama onsaasire ayi kabaka abakabaka mukama wange onsaasire omusumba omulungi atalina kikulema onsaasire gwe katonda abeerera mukwano gwange kyemba nzikakana wansi w'omukono gw'ompanirira ompa amaanyi nzikakana wansi w'omwoyo w'omutukuvu ompanirira ompa amaanyi nzikakana wansi w'ekigambo ky'ompanirira ompa amaanyi nzikakana wansi w'omwoyo w'ompanirira ompa amaanyi amazima siina kyendi bw'oba tolinange katonda omulamu amazima siina kyensobola bw'otombeera mukwano gwange amazima siina kyensobola bw'oba nga tompaniridde katonda wange amazima sisobola wadde okwekyusa katonda omulamu naye nzirukidde gy'oli kubanga bwe kiti ekigambo kyo bwe kiŋŋambye ti ebitasoboka eriisa omwana w'omuntu gy'oli bisoboka gyenvudde nzirukira gy'oli abisobola abisobola nyamba nange osobola ebiri mu nda yange abisobola twala amalala obusungu ekiruyi obutaagaliza mukama abisobola twala obujja obuwonzi n'obukaba katonda omulamu otuyambire ddala otwerongoseza otukyuse mukama tuyinza kukweka biki katonda omulamu by'otomanyi tuyinza kukisa biki katonda omulamu by'ototegedde mu nda zaffe amazima twetaaga okubeerwa tusaba obuyambi obuva gy'oli mukwano gwange nkowoola erinnya lyo katonda omulamu ssebo obanga obulokozi bwa ssekinnoomu taata obulokozi bwange tebusobola kuntaasa mukama bw'oba tonnyambye nze bye neerowoleza nti bwe bulokozi bw'oba tonkyusiza sisobola kutuuka naye neegayirira nnyambe neegayirira onnyambe omuyize ebintu byonna neegayirira onnyambe kabaka abakabaka ssebo neewonga gy'oli omuyize ebintu byonna mukama mponga omwoyo gwange gy'oli gwe katonda asobola byonna mponga omukyalo oyo gy'oli katonda omulamu taata mponga abaana bange gy'oli kubanga gwe wekka asobola obbayamba amazima ekigambo ky'okimbulidde amazima nengategeera ky'obutuukirivu bwange tebusobola kusomesa baana bange tuuka mu bulamu obutagwawo obutuukirivu bw'omwami wange tebuyinza kuntuusa nze
nyinesonge yandokosa mukama wange nganalokoka kutuuka mbulamu obutagwawo ssebo nganalokoka kutuuka mbulamu obutagwawo kabakabakabaka naye nzirukidde gy'oli ssebo nzirukidde gy'oli maanyi gange atakisibwa bulamu bwange nzirukidde gy'oli ssebo mukwano gwange leka omusana gwo gwake munda yange enzikiza ebadde erimu nze mukama efulume leka omusana gwo gwake mubuziba bwange enzikiza y'ekibi efulume mbulamu bwange leka omusana gwo gwake mutima gwa mwanyina zoyo enzikiza ebadde abadde atambuliramu eveewo leka omusana gwo gwake mutima gw'omwami wange byonna ebibadde munda mu ye bitakkirizibwa byawukane n'obulamu bwe omusana gwo gwake mumitima gy'obwana bwange eyangula eyamanya eyansembeza gwantegeera amanya ennaku zange gwamanya ennaku zange mukwano gwange naasana omusaayi gwo nange naatukula nongoosa nange ngenda kulongooka mukwano gwange nkyusa amazima ngenda kukyuka mukwano tondekaawo mukama katonda omulamu ssebo maanyi gange lwazi nkukowoola onyambe yegwe lwazi kwenatema mukama yegwe lwazi kwenatema ssebo muyinza ebintu byonna yegwe kiddukiro kyange mukama katonda omulamu ssebo yegwe maanyi gange mukwano gwange atajjulukuka yegwe ekyokuddamu kyenga omusumba omulungi munnange oli mulungi nebyokola birungi naye nyambako naza n'omusaayi gwe mukama otukuze nongoosa nange naalongooka katonda omulamu mpeereza ekisa ekyokola ebingwanidde okukola mukama wange sibula maaso gange ndabe ebyoyagala ndabe ayi katonda atejjulukuka yogera n'omwoyo gwange mu ngeri kyentegeera ayi katonda omulamu toyogera nange mu ngero yogera mu ngeri gyentegeera omusumba omulungi yamba omwoyo gwange okutegeera byoyogera nange mukama yamba omwoyo gwange okuteeka mu nkola byentegedde mukama wange kunyambeko onnanze n'omusaayi gwe gw'omuwendo omungi ontukuze mukama onyambaze mukama wange ekyambalo kyo ekitaliiko bbala wadde n'olufunyiro mukama wange onnyambanga omwoyo wa mukama maama wange olunaku olwo nga lutuuse katonda omulamulo wantegekera okwawukana n'omubiri guno ombeererangawo katonda wange nga simanyi byakwogera ombeererangawo mukama wange nga simanyi kikiddako ndabanga ekisa mu maaso go katonda omuyinza ebintu byonna onteekerangawo obuddukiro mukama katonda omuyinza ebintu byonna olunaku olwo nolunema okungwako ng'ekyambika ombuulirangako katonda omuyinza ebintu byonna ombuulirangako n'entegeera mukwano gwange ombuulirangako omusumba omulungi nanyini kulunansi onteekateeka nga nze onteekateeka nga mukwano gwange ssebo nyinza okugamba nti opanga ekisa nenneeteekateeka naye bayibe yogedde nanga nti obutuukirivu obwange nsiina mu maaso go onnyambangako n'onteekateeka ssebo onnyambanga n'ompa ekirabo ekyo kyenjayaanira obulamu obutaggwawo onnyambanga n'ompa ekirabo ekyo kyenjayaanira ssebo nkwegayirira omusumba omulungi mukwano gwange nkwegayirira omuyinza ebintu byonna mukama wange nkwegayirira omusumba w'ekisa mukwano gwange nyambaza amaanyi omwoyo gwange gwambaza amaanyi yambaza omutima gwange amaanyi nsobole okuwangula ebibadde bimpangula yambaza omwoyo gwange amaanyi nsobole okumega ebibadde bimega yambaza omwoyo gwange amaanyi mukwano gwange njayaanira gwe katonda omuyinza ebintu byonna ssebo gata omutima gwange n'ogugwo ayi katonda omulamu gata omutima gwange n'ogugwo mukwano gwange onnyambire ddala katonda omuyinza ebintu byonna onnyambire ddala
dala omusumba omulungi mukama wange onyambire dala kabaka bakabaka mukwano gwange onyambire dala okola ebyekisa mu nda yange onyambire dala mukama okola omulimu gw'omulungi muze mukama kola omulimu omulungi mbulamu waffe mukama wange tandikira ku nze katonda omuyinza ebintu byonna kola omulimu gw'omulungi mbulamu bw'abakyala mukama wange kola omulimu omulungi mbulamu bw'abasumba baffe munnange baleme okubeera ebikozesebwa obukozesebwa sebo zibula amaaso tulabe kulama tutuwulire tuwambatire nkwambatire omwana bwayo mukama nyweza ebigere byaffe mu lugendo lw'obulokozi munnange totuganya tunula ku ddyo wadde ku kkono katonda omulamu sebo naye oyogedde mu kigambo kyo n'otugamba mukwano gwange timwenkomerereze ensi mutunuulire nze mulokoke weegayiridde zibula amaaso gaffe tunuulire gwe tulokoke zibula amaaso gange ntunuulire gwe ndokoke mukama zibula amaaso g'abaana bange batunuulire gwe balokoke mukama zibula amaaso g'omwami wange atunuulire gwe alokoke zibula amaaso gange njagala nkulabe ndokoke njagala kulokoka mulembe guno ogwacyama njagala kulokoka mu nnaku zinembi mukama njagala kulokoka mu bitiibwa by'ensi eno munnange njagala ndokoke mu bugagga bw'ensi eno obututa emitima gy'abangi njagala ndokoke mukama wange taata okuva mu ebyo ebiwalula emitima gy'abangi mukama kyenvudde nzirukira gy'oli ssebo sandirereleka ngalala zinnololala zingerakandirere zindalamorokindirala zenderekere nandere zondokindirarara zindirakandira obukundirere zenderera mukama katonda omuyinza ebintu byonna essubi lyange amaanyi gange olwasi kwenyimiridde munnange amaanyi agampanirira munnange nga bwe mwenneekweka yegwe katonda wange atalina kikulema munnange kyetuvudde tujja mukama wange ssebo katonda omulamu nga tusaba otubeere nga tusaba otuyambe mukama nga tusaba otuwalula omusumba omulungi nga tusaba otuyambire ddala tunywerere mu kigambo kyo nga tusaba mukama wange otuyambe tunywerere mumazima go nga tukwegayirira mukama tunywerere mu kuteesa kwo kubanga ekigambo kyo kyogedde amazima nekitugamba kimutima gw'omuntu mulimu okufumintiriza kungi naye okuteesa kwa katonda kwekunanywerera leka byoteesa mukama wange dadi bye biba binywerera byoteesa mu nze binywerere mukama wange byoteesa mbulamu bw'omukyalo obyo binywerere mukama wange byoteesa mbulamu bw'omwami oyo binywerere byoteesa mbulamu bw'abaana bange binywerere byoteesa mbulamu bw'omwami wange binywerere byoteesa mbulamu bw'abasumba baffe binywerere byoteesa mukama biraba omukisa kye wateesa mukama kyekiba kinywerera nyinza okuba nyina byenjagala ng'omwana w'omuntu naye njayanira okuteesaako kwekuba kunywerera nyina byentunuulira ŋŋanda bange ebirungi naye nyamba nywerere mu kuteesaako munnange okuteesaako kuyinza okuba kulinga okutansanyusa naye nkwegayiridde ekisa kinsindike gwe mukuteesaako mukama wange ntambulire mukuteesaako omusumba omulungi ndowooleze mukuteesaako kabaka bakabaka njogerere mukuteesaako omuyinza ebintu byonna nkole ebiŋŋwanidde ebiri mukuteesaako nyeenya byenneekuteko nze naye nyamba ompa ekisa ekyokwekwata ku gwe mukama kubanga yegwe katonda wange yegwe bulamu bwenkyayanira munnange tuula mu nda yange mukama katonda omulamu tuula mu nda zaffe omuyinza ebintu byonna mukama mambira obuziba bw'emitima gyaffe katonda omulamu tusobozesa okuzaala bye wateeka mu buziba bwaffe mukama tusobozesa okujyayo ebyo bye wateeka mu nda zaffe mukama ogulumizibwa omuyinza ebintu byonna ogulumizibwe kabaka bakabaka munnange ogulumizibwe mukama wange ssebo ogulumizibwe ekiddukiro kyange mukwano Yesu nga bw'oyagala era bw'obokola kubanga nze ndi bbumba Yesu gwe mubumbi Yes, soon.
Yeah, yes, yeah, so I'm
Yes, I
Yeah.
Nothing that you can compare unto you, Jesus. Tukusinza, tukutenda, tukugurumiza. We worship you, we glorify you, we honor you. Mkama tukwaniriza masekati gafe. Lord, welcome into our midst. Tukwaniriza, tuaniriza kubera woko. We welcome your presence, we welcome you. Sense lobuziba wemiti majafe. Go deeper into our hearts. Kwata vulikanyomero kubulamu wafe. Hold on to every part of our lives. Twagala tukuulire mu buli kona ly'obulamu bwaffe. We want to feel you in every corner of our lives. Twagala tusigale wamu nawe. We want to stay with you. Mu buli kigambo kyonna. In every word. Mu buli kigambo kyonna. In every word. Tubeerenga tutunuulira ggwe. That we may look up to you. Amaaso gaffe galeme kuvaako. That our eyes may not leave our thoughts may not forsake you. Our lives may not forsake you. We want to speak like Habakkuk. That even though the garden is not putting out fruit, even though the cattle is losing out,
even though we are traveling for nothing, that our soul is always praising you, that we always celebrate the God of our salvation, that we shall not live where you are, we shall not leave you. Lord, I will never forsake you and I will never leave you. My soul will always rejoice in you during night and during day. As I climb the mountain, I will rejoice in you, and in the valley, I will rejoice in you. In you there is all. In you there is all. In you there is all. In you all is found.